Abaliwo abapoliisi nga badde bakumanyi kiki? Kyasobola siyinza kuba munda. Paris. Paris. Down. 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 Tagwayo, tagwayo. Yowera mwana afudde. Yowera mwana bamuse munange. Salongo. Salongo mwana bamuse munange. Mama oli wa munange. Mama oli wa munange. Basomesa mwe bannange, ffe twasomera ku mulembe omulungi ogutaliimu kutta baana b'abantu. Bannange, abaana bonna mubatta, mubasibamu obuguwa ne mubuzaabuza enzibu no beetuze. Nedda bannange, mulimba. Bannange, gavumenti vaayo tuyambeko ku kino. Oba bannange, minisita w'ebyenjigiriza bw'aba mukazi muzadde, ye awulira atya nga bamulimbalimba bwe batyo, mbu omwana wo wuuli muzzukulu wo yafudde, mbu yeetuze n'akaguwa ke nga ate bwejjosanga mu kasituringi? Bannange, ekyo tekiriiyo. Ŋŋenda nammwe mwenna, ŋŋenda nammwe abaana bagu. Wabaddewo case, case ye tetugitandika. Oyinza muwulire nga tenze wange. Eh? Nze tezze wange ozazikutteko. Natuuseeyo kubanga bamusinga jangu olaba omwana. Baba ngenda kusoma obulamuzi nange mpakaneko ne balala munange. Baba obulamuzi bwebwo bwondaga. Andingambye nti omwana oba mulwadde. Nembeera nga mbakyekingangako buli ludda omwana ali atya, omwana ali bulungi. Ndabika taata wange bannange. Aliwo ye omwana wange bannange. Aliwo omwana wange bwamulidde. Prosi walidde omwana wange. Nabakubira ne mbagamba omwana ali atya ati ali bulungi twagala nviiri. Jakosa oli wa bannange. Mwena essomero temuliiwo mwadduse omwana wange aliwa. Omwana wange namuwa bamulamu. Akayumba wange yatiddewa. Aliwo omwana wange bannange. Aliwo omwana wange mumundako akayumba kasikaali kaliwa mwe yatidde. Akayumba kasikaali mwe yatidde kaliwa. Bannange mundako omwana wange aliwa. Abantu basatu banyinyonnyole. Njagala wano abantu basatu banyinyonnyole. Bannange ekyo munnange. Nakoze ekyo munnange. Nakoze ekyo taata wange munnange. Omwana wange tasobola kujja n'okwetta. Ekyo akiganye bannange. Gavumenti eveeyo ennyambe. Nze temusobola kunnimba ebyo bya kitumbaavu. Mbwa omwana wange yazze mu nju ya sikaali ne yeetuga. Ebyo tebiriiyo. Ebyo tebiriiyo. Babasomesa baliwa. Babaliwa bannange. Babaliwa bannange nze nfudde. Abaana namuwa poliisi. Akakakuwa kasobola okutta better lose like this. That's no sense. That's no sense. That's no sense. Taata wange. Ndino weetuze kitanda kyange. Ndino weetuze kitanda Okiŋŋambye ndi wano. Mama nze. Omwana wange mama. Nakubuuza oli bulungi nti maama ali bulungi. Tagwayo tagwayo. Wuwi! Ah! Yoweri omwana afudde. Yoweri omwana baamuse munnange. Salongo! Salongo omwana baamuse munnange. Maama oli wa munnange. Maama oli wa munnange. Okiraba, eh? Kati ate bwanzijjako nanga nti kati gwe oba okola ki ne bwaba si tebakuwa yoono bw'abanga alowooza nti ki. Omwana we atuuseeko kino yabadde bwati ku makya ne tukola bwe tuti at this stage wetusaanidde daytime. Ate nga nabana abasomesa Bagamba bakomplainingako classes ababadde bamufaako z'okumakya katugambe nga tewali yamukubiddeko nti oba munnange omwana afunye ekizibu. Basomesa mmwe bannange ffe twasomera ku mulembe omulungi ogutaliimu kutta baana b'abantu bannange. Abaana bonna mubatta mubasibamu obuguwa ne mubuzaabuza ensimbu nno beetuze. Nedda bannange mulimba. Bannange gavumenti vaayo tuyambeko ku kino. Oba bannange minisita w'ebyenjigiriza bw'aba mukazi muzadde ye awulira atya? Nga bamulimbalimba bwe batyo mbu omwana wo wuuli muzzukulu wo yafudde mbu yeetuze. N'akaguwa ke engatto ate bw'ojja osanga mu kasitulingi bannange. Okwetugira ku kasumaali bannange. Ye yakakoonyeyo akasumaali taata. Omwana n'ava eri mu pulayimale gy'asomera n'ajja eno ku sekendule naye ako akayumba ka sikaali bannange. Wuwizi budugi. Mumpe omwana wange. Mumpe omwana wange mubadde munene ŋŋana wano ne Jakosi ne mbagamba omwana wange munona nga 17. Bannange temunninze. Maama tebanninze. Maama tewa emyaka 2. Mwoka mutadde mukalebeetere wano prosi ddala. Lwaki mutufuula abasiru? Lwaki mutufuula abasiru? Lwaki mutufuula abasiru prosi? Prosi lwaki mutufuula Lwaki mutta omwaki? Lwaki? Lwaki? Genda otuule wali. Lwaki mutta omwana wange? Lwaki mwassa omwana wange? Mubadde n'entalo zammwe. Mundeka mbuulire atazze. Sooka otuule wansi, agenda kwogera. Tuula wansi. Omuntu yenna Mukama yalisalira omusango. Pulosi mwazitidde omwana. Pulosi nekugamba omwana wange mutwala ku luli n'omulemera. Ne ku luno waŋŋambye bye waŋŋambye. Pulosi nekugamba mwana mumutegeke. Ennaku z'omwezi 17 zo ŋŋambye eza vidiyo omwana mutwale. Pulosi tokkiriza kulinda kutwala mwana wange. Wandibaddewo wandindize 17 tezibadde wala. Pulosi n'otwala omwana wange okuva ku makya. Nze namaze n'okukunoonya ne mbagamba munoonyeze Pulosi, naye okuva ku makya tonaba nakuŋŋamba nti owange kino ne kino ne kino bwe kiri. Pulosi mwabadde mu mission zakutta mwana wange. Pulosi owange mugenda mulya, owange mujja mulya. Musa abaana b'abantu bangi wano, naye ŋŋenda nammwe. Owange mujja mulya, owange mujja mulya. Mulimba namuŋŋamba omwana yeetuze n'akaguwa k'engatto. Ate temulowooza nti mwenna babaagala, ababeetoolodde bonna babaagala. Ne mutta omwana wange asomera eri, ne mumuleeta eno waggulu saawa 5 eza kiraasi nze munkubirirako. Nedda, sise sise mwana wange kulinga akuzaala kuleke. Omuwala wuli adduka, omuwala adduka, omuwala abaddukako, omwana abaddukako. Sise, tuula wansi, tuula wansi. Saagala tuve wano ate nga naawe omenyese. Oyinza okwe kati olabe bwobadde weekubye ku kyuma ky'emmotoka kiba kukuyuza kifuba. Sirika, kakkana nga bwe wagambye nti obulumi bw'omwana k'obuveeko ofollowinge up. Kati kakkana ofollowinge up. Kakkana, kakkana. Mumunzirizeeyo eri mu mmotoka wansi kasita amaze okulaba. Omwana wange mama, omwana wange mama, omwana wange mama, mama taata obba wagenze. Afande, Afande, muleke, muleke, muleke. Afande, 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 afande. Wowe! Woweze! Nakukulina kino gyakozi nekugamba 20,000 ekyo kiwe bacwa. Nze omukazi omunaku bannange ŋŋenda kuyitaani. Ŋŋenda kugamba ntya kitaawe nti omwana wo yeetuze. Mulimba mwanzitidde omwana wange. Mulimba bannange eyo shoelace. Mwaŋŋambye omwana yese ne shoelace bannange. Obadde manyi yesibyemu omuguwa n'agweri. Obadde manyi yesibyemu akaguwa k'engatto n'agweri. Bannange abasirikale mu nsonyiwo bagamba bwedda nti munninde nzije. Baŋŋambye akaguwa k'engatto omwana ke yesibyemu. Naye ako kaguwa ka ngatto akantu okukwata obukwasi kano weekati ddala kasobola okukutta kano. Omwana n'atabimba nakujovu n'abeera bwati n'atakwatako mulago kulwana gayetya. Naye mulimba nnyo bannange, mulimba nnyo. Nasomesa musaddaaka nnyo abaana baffe bannange, mutta nnyo abaana baffe. Owange mugenda mulya, owange mujja mulya bannange. Nze mbabuulira mujja mulya. Mwayagadde kumutta, nze mbagamba owange mujja mulya. Anti mwagala bakumujja mulya. Nze temulina bwe muŋŋamba nti oyo omwana yeetuze myaka 10. Ali ku kasumaali taata, kwalengejjera ku kasumaali. Mulimba badaye, mulimba badaye, mulimba badaye. Wow! Omwana wange bwabadde kumutwale buliirayo eyo. Lwaki bannange, lwaki bannange, bannange? Mubeere bajjaja abatuufu, mulabe omwana gye yanfiiridde bannange. Taata wange, taata wange omulamba munnange, ululululululu, namuŋŋamba mbw omwana yesse n'akaguwa k'engatto. Bannange, nzifudde. Mwamulidde bannange, mwamulidde bannange. Mulengereyo omwana gye yabamuliiridde ddala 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 ddala. Walalalalala, banne banibwa, bannaabwe baliwa bannange? Eyo sigendayo. Omwana wange gye bamutidde, omwana wange bamutiddeyo bannange, bannange. Waawe, labayo omwana wange embu gye yetidde ng'ano nayo ki eno mu basekendule bannange, ng'ano nayo ki bannange eno? Muleke ndaba omwana, mundeke ndaba omwana, muleke ndaba omwana. Musooke muleke, musooke, musooke muleke nsige ndaba omwana wange. Aliwa, aliwa mwana wange, aliwa omwana wake ngato omwana ke yetuziza obadde amanyi yetuza ali wansi. Naye that string, just a string, ng'afukamidde, that's no sense. Babadde wano beekalakasa lwa mwana oyo, abasomesa basatu. Ne mbagamba muve mu issue z'omwana oyo, era ne mbagamba 10 na 17th VD, I'm coming for him. Prepare his things. I'm coming for him. Ne video ne audios nzirina ku simu. This is no sense. Why are they, why are they, where are they? I want three people here. You get me Jacobs, you get me Prosi, you get me even the headmaster. Munkubira naye angambye ti yetuziza akaguwa k'engatto. Is that a shoelace? Is that a shoelace? Ebyokuluma omwana ngenda bissa ebbali. Omwana bamutwale mu mochari. That's no sense. Why doesn't the government intervene, please and please? Abaana baffe babatira ku masomero. Tulina official video coverage. Eh? Eh, ya police. We have new Ebyo bintu bya kisiru. Abaana bazze batibwa. My daughter baali bagenda mutirera ku ssomero singa saagenda in time. Camera and video. Eh? Temusobola kuŋŋamba nti omwana, that string, just that string. Eh? Baŋŋambye ku makya yatuze nakaguwa kangatto. Kati biki ebyo byendaba? Akaguwa kengatto katta omuntu. That's why I took it jokingly. Era nababuuziza, "You people, what are you talking about?" It's Teacher Ronald who called me. Even I didn't know him. Why are the people I gave this kid who are responsible baliwa? Ku scene tekuliko muntu n'omu. You police, mwebe nawo omwana ono, abavunanyizibwa ku mwana ono baliwa? Benjagala sivaano nga temubaleese. Tasobola kwetuga omwana. Okumugjawo omwana oyo, kwagala okumugjawo, Teacher Prosi yamaze kunkubira naŋŋamba, "Madamu, omwana enviiri nnyingi ku mutwe." Ne mugamba, "Madamu, bulijjo tusasula esente z'enviiri. Eh? Ne tukola ki? Ne tujja kusomero ku VD ne tusasula nga mumaze obbasala." Ne mugamba from the other time lwe nasanga omwana eyo mu mbeera embi, ne mbagambako, gwe gwe headmaster ne Teacher Jacobs mwatandika kusiga miguwa. Nze I had my reason lwaki nakwasa omwana oyo omusomesa omusajja. Omwana oyo wa kisulo musajja, nali nina omukwasa omusomesa omusajja no matter what. Nti gwe wajja nonsaba omwana Prosi, headmaster n'ayingirawo n'atandika okunnengeza. Ne mugamba, "Please and please, ono omwana wange." Ne batandikawo emiguwa gyabwe, emiguwa gyabwe. Bwe yatandise okuyombera esente za trimming, ne mugamba, "No, Teacher Pros, no. Nze nakoowa ebintu byammwe ebyokuleekaana. What I'm going to do, prepare for me ebintu bya bachwa. Oŋambye VD ya 17th, I'm going to come for bachwa." I am going to come for Bachwa. Nayogedde naye nga 30th. Nenkubira Jacobs ali mu audio. Nemugamba Jacobs byonna biri mu audio. Nemugamba omwana kati alinga rebel enviiri, you waiting for me? Omwana mumusaleko enviiri. Mwe muli mu miguwa gyammwe musika ku mwana wange. Nembagamba omwana wange 17th ngenda mutwala. Omwana abalemye. Kati bankubira right now mbu omwana akaguwa k'engatto yeetuze. Ako kaguwa kangatto. Akaguwa kangatto. Naye lwaki abantu abamu batwala obulamu bwa bannaabwe jokingly like that? Abasomesa batufuukidde ki? Eh? Nze mpulidde information from far. Bakoze dda wano information. Omwana oyo babadde bamutocharinga. Oyo omwana alina kilograms 30, abadde ne kilograms 38. Abadde ne kilograms 38. Tosobola kuŋŋamba nti omwana ku makya n'oŋŋamba yeetuze n'akaguwa k'engatto. Ntuuse ate alimu ka just a string, eh? Kati n'afukamira bulungi nnyo n'ensingo, akantu kali loose. Lwaki mututwala ng'abasiru? Tutegeera. That's why nabagambye temumuggyaawo ku scene of sight. Ate awo baleeseewo muleeti. Awo baleeseewo muleeti oyo omwana. And I have the evidence. Oyo omwana baleeseewo muleeti oyo. Ne bwe tuba tukozesa logic, nga tukozesa our common sense, oyo omwana baleeseewo muleeti awo. Omwana asomera eri wansi. Eri wansi. Eno mu bana aba secondary yabadde anoonyaayo kyeri gate 24/7 ebeera nzigale. Kuba nze I always come here and I always move all around here. Kulaba omwana security eri tight. Omwana gy'omuleese security eri okay. Sijja kukaaba omwana mmaze omulaba naye baamusse. Ne bw'aba agenda mu ttooyi ekiro akuŋŋaanya banne ku ssaawa 2. Oyo omwana committinga suicide bw'aba nga is true, era waliwo ensonga. Ate era nzize mba following. That's why nabagambye nga 17 tebanninze ennaku za mwezi 17 kutuuka kutwala mwana wange. Abasomesa baliwa? Nze njagala kubasomesa baliwa, kuba abaana bennyini balina truth information. Nze bagimpadde dda. Abaana bampadde Bachwa alina mukwano gwe, alina mukwano gwe, era bwe mbadde nzija nga nsula mu dorm yaabwe, kuba nva wala, ntuuka late, ntuuka mu gundi mu dorm yaabwe nenebaka. Eh? Kati temusobola kuŋŋamba mukwano gwe bagenze newaka. Omwana yafunye essimu nankubira nambuulira all what has been taking place. Ali wano ate webali mukwano gwa Bachwa ali waka. Baliwa? Nafunye dda information webali. Nze information gye tufunye nga tuli wali ku poliisi, oba simugirabe nga ngikutte, omwana abadde atulugunyizibwa wano. Nze I don't know, that's what they have told me. Nze am here era bwedde ngamba buuza omwana ali atya. Nasembayo kugamba Prosi mpa omwana oyo ng'ennaku z'omwezi 30. Nemugamba Prosi mpa ku mwana oyo ku ssimu njogere naye, nagaana okumumpa. Nempeereza gundi audio ng'era njagala mugamba gende wa teacher Jacosi akutwale mu saaluuni bakusala enviiri. Musomesa wa wano baasa be bali miguwa gyabwe be bamanyi omwana. Omwana nze nagenda okulaba nga emiguwa gyabwe giri ku mwana. Amanyi Jacosi muwa akasente kuba namukwasa omwana amulabirire. Tosobola kuŋŋamba nti nga nakwogera nammwe ennaku 2, nayogera nabo on 30th, olwaleero ennaku z'omwezi 2, munkubira muno omwana yeetaddemu n'akaza ne mu luzungu shoelace. Is that a shoelace? Ng'ahambolinze n'emikono. Really, that's no sense, that's no sense, that's no sense. Oya omuntu eyetugaba alwana okugyamu omuguwa oyo omwana muto myaka 10, tosobola kuŋŋamba nti omwana yeetuze. Bannange, tukooye okutta abaana baffe ku masomero. Kakati lwaki tekakutte wano? Lwaki kakutte eno ku nsingo? Banaye poliisi, buno obusomero somero singa babwokya ne buva nawo. Nze singa abasomesa obwedda bankubira bandi bubi, kati baliwa? Bekwese nti nnyinza okubalya. Siva wano nga sibalabye. Balina okumbulira omwana wange ekyamuse. Omwana ye Bachwa Gracious. Alanga ennaku z'omwezi 17. Omwana wange embeere naye. Nga mpulira baneneŋŋana olw'omwana wange, baneneŋŋana olw'omwana wange baaba. Nga baneneŋŋana olw'omwana wange baaba. Lwasolidde omwana wange munnange, lwasolidde omwana wange munnange, saategeera nti nno omwana omulemera kulya. Lwasi nakugamba entalo za Jakosi muziveemu, muve ku mwana wange asome. Nembagamba buli omuzaala omusomesa lw'olemera ku mwana, omwana aba tajja kusoma bannange. Nembagamba omwana wange genda mulola mutwale. Mwe muli mu ntalo zammwe ku lw'omwana wange, Bachwa wange, Bachwa munnange. Bachwa munnange. Bachwa baŋŋambye wese n'akaguwa k'engatto, naye ekyo kikyendaba munnange, baakutidde ki munnange. Gwe Bachwa omusirisa atayogera, tulwana bulwanyi okunziramu. Tulwana bulwanyi. Mwali munsaba ababazirayo nga mwagala mulya bannange. Muba mulekere bamulye. Ngenda kukola kyaza omukazi omunaku baddange, njiriba n'abaana bange. Nze nali manyi mutaba abagagga bokka n'abaabanaku amasomero gabatta. Naye bannange muka Museveni mulimba nnyo abantu bano, singa mubakwata amasomero ne mugajjawo. Naffe tuzungira nnyo mu busomero bwa purayiveti. Omulambo muguwonye bannange. Fuela kumala. Amafuta kumala. Mulaga wasimanyi. Mmotoka sika. Macho wange maama bamuse. Okiraba kati ate bwanzijako nanga nti kati gwe oba okola ki ne bwaba si tebakuwa yoono bw'abanga alowooza nti Omwana we atuuseeko kino yabadde bwati ku makya ne tukola bwe tuti at this stage we tusaanidde Ate nga nabana abasomesa bakomplainingako ababadde bamufaako, katugambe tewali yamukubiddeko nti oba munnange omwana afunye ekizibu. Hello. Abadde awo. Yes, please. Tetunnaba. Omwana wange nga 17 bulasi mugenda ne mugamba muli balokole, naye bulokole kyobwo ddala, bulokole kyobwo bulasi. Ogenda mu maaso nokola ki? Maybe there's something. Golokosezza saawa zabadde 10 ne mbagolokosa ne bagenda okunaaba. Bwe bavudde okunaaba ne baorganizinga ebintu byabwe ne bagenda mu church. Bwe bavudde mu church tebazze mu dormitory, ne bagenda mu classes. Then by saawa 3 n'ekitundu, ne nfuna amawulire ne baŋŋamba nti omwana gwe boosuza mu dorm ye afuna obuzibu. Nensooka nempakanamu, naye neŋŋamba kanzikuyeyo nfune amawulire kuba omwana nze amusuza. Bwe nyambuseeyo information nengifuna, nenvaayo nenkomawo wano. Nesirina gwe ŋŋambako kubanga abaddeyo abasomesa abaddeyo, then nekomawo. Simanyi bamubaddewo, siyinza kugamba nti omwana yabaddewo ati, nti omwana yagenze mu budde bwe buti, naye nga omwana afulumye wano zibadde mu ssaawa 11 genda mu church. Bwe bavudde mu church tebazze mu kuyingira dormitory, ne bagenda mu classes. Ate talina kintu kyeyantawaanyaako nti oba alina kino kyekikyamu, naye nga ye abaddewo by ssaawa 10 yagenzeko ne Is this even he is smelling when wabaddewo case, case ye tetugitandika. Oyinza muli nze nga teze wange. Eh? Nze nga teze wange. Ah, Ozagikutteko. Natuuseeyo kubanga bamusinga jangu olaba omwana. Oyinza muli. Kigambibwa era kiteeberezebwa nga bwe kikyali mu kunoonyerezebwako, omwana waffe okuba nti yeetugidde mu kazimba, mu kasitoowa. Mu kiseera kino buli muntu ali ku kifo kino tategeera kituufu kyagenze mu maaso, naye nga buli omu ali mu kwewuunya. Naye ekyomukisa omulungi, poliisi ekoze ogwayo, omwana body bagitutte e Mulago okwongera okunoonyereza n'okutuukirira abantu abali mu kitundu, naddala obukulembeze bw'essomero, okufuna ekituufu ekiteeberezebwa nti omwana yeetuze. Siina kisingako. Okunzija mu ssomero eri nga bw'olengera olugendo olwo lwonna, kati olwo poliisi nga esigadde OC station, ng'asigadde eri n'abasirikale nga bamaze okubasinza amaanyi ne babanjijako. Kati awo ne banfuna okunfulumya geeti awo, okumpisa wano wonna nga bw'olaba ekkubo lino, nga bankuba mu mutwe, mu lubuto, mu kyolo. Kamera nga bamaze dda ogikwata, bagikoze eki. Kati ne bankuba okumpisa wano, ne bantuusiza mu luli oluguudo lw'olengera side eri. Kati nankuba paka eri wansi ku koolaasi agenda e Butambala, nte muganda wange. Kati era awo wenzirukidde, nenziruka paka ku disitulikiti. Wali tuka ku disitulikiti olwo nga noonya kulaba nyambiddwa ntya. Bano abasirikale ab'emabega nga bamaze okubasinza amaanyi, tudduka mu ofiisi ya RDC, tutandika okukuba amasimu DPC ne security ku district. Ka security neyo nekola ekisoboka mangu mangu ago. Kati kwe kujja okulaba nga sobodde okuyambibwa mu mbeera bwetyo. Kyannaku nti abankubye ate badduse, kubanga mubanga batuufu, ate lwaki mudduka esaawa zino ne mukola ki ne mugenda? Wanze mbadde nzize ntambudde ne poliisi ng'emirimu gyaffe era bwe giri nti abamawulire bakolagana ne poliisi okukola ensonga nga zino, kuba ensonga zibaddemu ebigambibwa nti waliwo okufa kw'omwana mu ngeri ey'okwetuga. Mpulidde, naye ng'embeera yange si nnungi kuba nkubiddwa nnyo omutwe, nkubiddwa nnyo mu ngeri yonna yonna mu maaso g'abasirikale. Abasajja okumanya bajooga, bwamaze omusajja oyo omu omuwanvu omuddugavu yansigaddeko nga nkuba bubi nnyo, ontegedde, n'akwata kamera eno gy'olaba. Wantuusiza ku highway eri ku koolaasi, n'akwata kamera n'asuula wansi, n'akakasuka wansi. Genda oddangamu okurecordinga bizinensi z'abantu, oddangamu okujja mu bizinensi z'abantu. Naye kamera nga baginjigyeko dda, bwe bagikoze simanyi, kubanga agikasuse bukasuse eri ku koolaasi. Nga ntuusiza ku koolaasi eri wakati mu kunkuba, nalyoka agikasuka. Kuba essaawa zino nga bw'ogiraba bwengifunye bweti, tesobola kuteekako, tesobola kukola kintu kyonna kyonna, nga bw'ogiraba bweti, nga bw'ogiraba, ontegedde. Bukenya ow'omuggo, ndi mukulembeze mu Mpigi Town Council, nga nze nkiikira ekibuga ky'Empigi oba Mpigi Town Council ku lukiiko olukulu lwa disitulikiti. Tufunye amawulire ag'ennaku ag'omwana waffe agambibwa nti yeetuze ku ssomero ly'abato, naye nga mawulire gatusasamazza nnyo olw'ensonga nti tutuuse awo okulaba ogubadde engeri y'omwana waffe gye yavudde mu bulamu buno obw'ensi. Ate ekyennaku, ate munnamawulire waffe omu Joseph Kinobe n'akubwa bubi nnyo, ng'akubibwa abantu oba babadde basomesa oba baki abadde ku ssomero eryo, ne bamukuba ne bamuyisa bubi nnyo. Tuvumirira embeera ey'okuba nti bannamawulire batulugunyizibwa, munnamawulire abeere ng'akubwa mu maaso ga poliisi, nga ne poliisi weeri awo. Okuba nti poliisi tekyalina busobozi butaasa muntu, ng'omuntu amukuba, omuntu wa bulijjo, ani alina ali safe? Ani alina amaanyi agasukkulumye okuba nti munnamawulire akubwa? Tetwagala kubeera nga munnamawulire. Nze ndi munnamawulire, wadde ndi kati ndi mu byabufuzi, naye nasoma amawulire. Ensonga ki nnumwa ensonga ekwata ku wamawulire benkwatako butereevu. Tuvumirira ekikolwa ky'okukuba munnamawulire yenna, oba wa radio, oba wa TV, oba waki, nga saba nga munnamawulire, kuba omulimu gwabwe mulimu mukulu nnyo. Be batusambuliza amawulire gaffe ogatwala wa, ogatwala mu nsi, okubanga abantu bamanya ebigudde mu nsi. Ensonga eyokubiri kwe kubeera nti mu mbeera ya nnaku tufiiriddwa omwana waffe, ate tuba nga tufunye n'ekizibu ekirala ky'okuba nti ate abagenza okutubuulira ekigenda mu maaso balina batandika okuba nga bakola ki, nga bakubwa. N'olwensonga eyo mbagamba nti nsaasira bakadde b'omwana oyo avudde mu bulamu bw'ensi, nsaba Katonda amugumye, ate ne bato banne basoma nabo ekikangabwa kye bafunye beetaaga okubeera nga babudaabudibwa mu mbeera esinga okubeera nga nnungi, babeere nga batereezebwa kubanga kye balabye tebakirabanga kubanga munnaabwe gwe babadde basoma naye okumusanga ate afudde mu mbeera ey'ekikangabwa. Abasajja okumanya bajooga bwamaze omusajja oyo omu omuwanvu omuddugavu yansigaddeko nga nkuba bubi nnyo ontegedde n'akwata kamera eno gy'olaba wantuusiza ku highway eri ku koolaasi n'akwata kamera n'asuula wansi n'akakasuka wansi genda oddangamu okulikodinga bizinensi z'abantu oddangamu okujja mu bizinensi z'abantu naye kamera nga baginjigyeko dda bwe bagikoze simanyi kubanga agikasuse bukasuse eri ku koolaasi nga ntuusiza ku koolaasi eri wakati mu kunkuba nalyoka agikasuka kuba essaawa zino nga bw'ogiraba bwengifunye bweti tesobola kuteekako tesobola kukola kintu kyonna kyonna nga bw'ogiraba bweti nga bw'ogiraba ontegedde. Kati bino byemu ku byuma byange n'engeri gye bankutte ne banyoolanyoola wakati mu kukola omulimu ebifunye obuzibu. Ah, twagala eddembe ly'omunnamawulire litandike okuweebwa ekitiibwa kubanga tubadde nga twesiga poliisi era omusajja aze nabo naye bw'abanga ne poliisi esobola okutuuka nega nti abasajja batusobedde batusuuseeko amaanyi kitegeeza tugenda kuloopawa tugenda kukuba tuttibwe ebigenda mu maaso ku bannaffe bannamawulire tubiwulira n'ebyabadde e kampala ne luddawa nange kenyini kamakwogera bansanko nga nkola story ne bankwata ne bansiba ku poliisi kitegeeza nti eddembe lyaffe nga bannamawulire lyetaaga okuvayo lirwanirirwe otherwise tujja tandika okuwulira nga bagamba nti bamusse munamawulire bamusse wano twakafula munamawulire waffe wa cbs nga n'ebyamuse tetunaba kubitegeera wadde waliwo lipooti y'abasawo naye tuba tetunaba kubitegeera enfa yabadde tetegerekeka n'olwekyo tusaba eddembe lya bannamawulire liweebwa ekitiibwa poliisi tusaba eveeyo enyonyole ku nsonga eno abantu bano bakwatibweko ng'emateeka bwe galagira kubanga eddembe lya munnamawulire liteekwa okubeerawo ne tukola omulimu gwaffe mu bwesimbu kubanga mawulire ag'essanyu twajja wano nga bano benyininyini nga baggulawo eddwaliro nga ffe tubakavalinga naye ate kati wabanga azze okukola sitoli faanana bwati ate n'omukwako n'omukuba nga mu sitoli ennungi ey'okugulawo eddwaliro wali kingdom twajja ne tulikwata ku mawulire nga yatuyise ate waki wajja ku nsonga ngeno ate omukuba wakiri yogera naye tulabe ekintu ekyokukola esitoola omugambe nti nawe owendowooza yo omwana tumukozeyo tuti otherwise olinga alina kyewakweka ngaokuba munnamawulire aleme kubako bintu byalaga ggwanga. Ah, yenze Hassan Waswa ah, nga ndi munnamawulire mu kitundu kino ekya Katonga omuli Mpigi Butambala ne Gomba. Ah, kyannaku nnyo ekituuse ku munnamawulire munnaffe Meeya Kinobe Joseph akolera Bukedde nti bwe kiba nga munnamawulire asobola okujja okulipotinga keesi ey'amaanyi bweti etuuse ku ssomero nga n'abazadde bonna bonna emitima gibeewanise omwana yafudde kigambibwa nti yeetuze era ali ku migu ali mu kagwa kamutuze oli najja okukavalinga sitole bweti ate ne mukakanako ne mumukuba mubanga abalina kyemukweka mubanga abamanyi ku nfa y'omuntu nolwekyo tuvumirira ekyokudda ku munnamawulire oli n'amukuba kubanga abantu beetaaga okumanya kiki ddala ddala ekyatuuseewo jangu nnyonnyola nti omwana tumusanze ne bwe tuti ne poliisi ejja etuyambe tulina kukwataganira wamu bannamawulire ne bano abantu okukola emirimu gyaffe ffe tetulina security tetulina muntu kitegeeza singa mukama tasaasidde meeya ono babadde bajja mukuba n'okumutta bamutte singa ayagadde okulwanagana nabo okusevinga obulamu bwe baali badde bamukuba ne bamutta n'olwekyo ffe tuvumirira ekyo era tusaba abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu n'ekitongole kyaffe ekyamawulire abakikulira bakama baffe waggulu tuveeyo ku nsonga y'abantu abadda ku bannamawulire ne babakuba nga abakuba ekyokuttale tukivumirira tetwagala kuddayo kukiwulira muno mu mpigi era twagala uno abantu b'essomero lino bannanyini essomero lino bakolebweko nga amateeka bwe galagira ku kyokutulugunya n'okukuba munnamawulire okuba waaki tuddemu Erinnya Ndagire Farida Ssempala, ndi kansala omukyala atwala ekitundu kino ekirimu essomero lino omufudde omwana kye batugamba oba ekikyali mu kunoonyerezebwa nti yeetuze naye nze ntuuse ku mwana omulambo ngulabyeko ng'ekyamazima ebibuuzo bingi ebyebuuzibwa kubanga Akaguwa ke bagamba nti katuze omwana mu butuufu kantu kawuzi bwe kati. Ate ekyokubiri, omwana ali kasumaali, akasumaali akatini ennyo akatasobola nakukwata mwana wa kiro 5 ne katavaayo kugwa. Ali kuli n'akagwa engeri gye kamutipyemu obulago, kireeta okubuusabuusibwa nti omwana oyo ddala yeetugidde awo. N'engeri yasoose kweyambulamu ngatto n'amala n'afukamira ng'omuntu gwe bataddewo ne yawumba n'emikono. Kale ffe ng'abazadde abaleeta abaana ku masomero gye basomera n'owo omwana essaawa eno ne bakukubira ssimu nti omwana wo yafudde, naye n'otuuka ku ssomero kwennyini nga tekuli musomesa n'omu wadde omuyizi n'omu kwe muyinza okutandikira okubuuza nti kyabadde kitya. Ssomero tutuusewo ng'abakulembeze, ate ndi mu kiti kya buzadde nga tewali muntu n'omu. So ng'abakulembeze tufunye okwenyamirwa oba twennyamidde nnyo olw'ekikolwa kino, era bwe kinaazuuka ng'ekikolwa kino omwana oyo kye bagamba nga si bwe kyabadde, tujja kuba nga tweyongerayo mu maaso okulaba nga tutaasa abaana baffe mu masomero, kuba ebikolwa bino kati bitandise okuyingiwala mu masomero, era n'abazadde bajja kutuuka ekiseera nga tebeesiga ssomero na limu kuteekayo omwana we kubeera mu boarding school. Alumiriza oli process. No, embiranyi otumala kati enakubeerawo, naye nga siga nti badde n'embiranyi. Kati kino ekiguddewo kobeere gulina kumira bwoti, kuba kati awulira obusungu, kobeere gwe omusajja w'omwana toyinza kuwulira bulungi bakuye omwana yekoze ebyo, kubanga tetulina, kubanga omuzadde oyo ejjo yagire n'omwana yenyini. Poliisi keesi eno bwebeerawo regional police teyinza kubanga bajja kugamba gwe wajjawo obukibuli. I don't want to make any mistake in this case. Bachwa ngenda mugamba atya? Tutandise okunoonyereza engeri omwana eyeetuze ku ssomero lye bayita Abato Junior Primary School mu Kyansaaku Cell, Ward B, mu Mpigi Town Council, Mpigi District. Kigambibwa nti ono omwana gwe bayita Bachwa Gracious ng'atemeza myaka 12 yasabye olukusa kuva mu class teacher kugenda kweyamba, n'abulirayo n'atakomawo. Bwe bamunoonyeza bamusanze ng'ali mu kizimbe ekitanaba kuggwa kumpi n'essomero eryo erya primary, waliwo erya secondary. Kati mu kizimbe ekya secondary ekitanaba kuggwa bwe bamusanze nga yeetaddemu akaguwa mu bulago nga yeetuze. Poliisi bategezaako ne tugenda ku kitundu, omulambo ne tulinda abazadde bwe bazze ne tugujjawo ne tugutwala. Engi nataddemu nataddemu. Already the entrance is the other side. Obulonga byavuddemu, ngenda bitereeza.